This is the final channel. DJ Tracy waliko camera. Eno ye Happy Faces Give a Smile Project. Iranga twasalawo kwa abantu banjawulo Christmas package. Christmas eno je tugaba ye yandibadde message oba Christmas card gwe joinzo weleza mondo. Bano kwa Happy Faces the final channel ne ka which pa NGO eyo twasalawo tugambe nti abantu katubawe ebintu ebere Christmas yabwe. Tugenda kuwa abantu chikumi tubadde mu bakadde ne tufunye yo ne bannaffe abayinza okubanga bali mu mbeera eyetaaga okuwa Christmas. Okitegeera kati wano wetuli bayitawo batya maama. Kawempe mbogo. Kawempe mbogo. Omaze banga chi wano mukawempe mbogo. Abampezeza we myaka nga mukaga. Myaka mukaga. Okola mulimu ki? Njozango ye n'okusomba ebichupa. Oyozango ye nakusomba ebichupa. Si mulimu mubi. Kubanga ate waliwo ababbi. Omuntu wasalawo n'agamba nti kankole ye abakusingako. Obuvumu wabujjawa engeri gy'oli mukyala n'ogamba nze nsazeewo kanonde obuchupa kanjoze engoye. Tewalina mwami? Obuvumu wabujjawa. Anti ng'era nali sina kyakukola n'engamba kankole ekyo nfune kyembeezaawo abaana bange. Olina abaana bameka? Bali babiri. Abaana babiri. Tata wabwe. Simanyi ne gye bali nze. Abaana tomanyi gye bali oba tata gwe tamanyi? Tata. Tata tomanyi gy'ali. Obuchupa w'obulonda obutunda wa era babugula sente mmeka era babutunda watya. Kuba tutera okulaba nga abaana n'abantu abamu balonze obuchupa. Babutwala wa era babukolamu ki? Oyinza otubuulira obuchupa mwe mubukolamu ki? Simanyi nti babukolamu ne batugamba nino babukolamu kapeti. Abala badde ne babisano sambu ne bateekamu amazzi. Ne baddamu ne babukola recycling. Kati ekisawo ky'obuchupa kya sente mmeka? Nanti kati babisala ebbeeyi kati ya 15. Akasawo kalamba nga kana akasukaali. Kilo. Kilo ya 15. Akasawo kabamu kilo nga mmeka? Wobanga obukoledde emyaka emeka era olina okubumanya nti wempeza ensawo mubeera mu kilo weziti. Wabula zo sizimanyi naye kubanga ffe tusinza ba ze sente zebatuwaamu ne tujja nazo ne tufuna kye tulya. Kati ensawo? Anti ebizitowa kati. Nandi kati ensawo ng'ogituteyo eyinza kuba ya sente mmeka? Bamala pipima ku minzaani. Sente ziva ku minzaani era ze bakuwa. Tomanya. Ntegeeza asobola okusawo n'agamba olwaleero ondeetedde ensawo 10 kankuweeyo 1,000. Ne 5. Ne 15? Oluusi ne 5 n'akuwa 5. Katuli natwalayo obuchupa najjamu 13. Natwalayo bineeti ebi. Nanjamu 13. Bineeti ganaganene we gati? Nojjamu 13. Ng'ogakuŋŋaanyiza bbanga ki? Nkuŋŋaanya ne ntoolako buli wali mu kiyumba. Ng'ogakuŋŋaanyiriza bbanga ki ngamba oweza ddi kineeti okujjula? Nze lwe mbadde nga sifunye wenjoza nga nnoonya. Kati ne njiwa wali we mba nga ndi mwavu nga njijayo nga ntwala nga nkola ki nga ngula ky'okulya. Ate okwoza kokulabika kufuna ebbaafu ya mmeka? Okwoza nako kati abantu baava okuva korona lwe yajja tebakyalina ssente. Abantu bakyayoza? Bayoza naye beeyoleza. Baatya baatyamu ne basaba nagamba ze tubadde tuwa omwozi katuzirye. Naye kale nga ssenyiga omukambwe tanajja ebbaafu yali ya sente mmeka? Tusinziire engoye wezenkana waliwo akwozesa n'akuwa 3 newabaawo akuwayo 5 newabaawo akuwayo akakaaga. N'omutwalo naye ziba nyingi nnyo ez'omutwalo nga nyingi ng'ate ziddugala. Obadde oyagala kwoza zitukula? Nga ziddugala nnyo ez'abaana. Nabo yimirira kuba kamera erina okulaba nti okoyo yimirira kale tuula nze nsitame. Naye kati awo obeera ogenda tuzza ate mu byakusetinga kamera. Christmas obadde otegese kulya ki? Nze mbadde sina planninga. Nga tonnaba kupulaninga Christmas. Ewedde walya ki obujjukira? Nalya enkoko. Yeah. Anti abazungu era bajja ne batuleeterayo essente. Ne ngula enkoko ne bandeeterayo naki? Ne bandeeterayo ne sukaali. Kati ffe tukuleetedde kilo za kawunga 10, kilo z'omuceere 5, kilo za sukaali 2, obunnyo socket 2, liita ya buto, n'omuti gwa sabbuuni, majaani. Tweyanziza nnyo byonna mbisiimye.
Na yola biko inen sonyi, lwacho inen sonyi. Mugongo kukuluma nnyo. Mugongo kukuluma nnyo. Sengo weda jetulaga emigongo jivaluma. Senga nde tunaba kumaliriza. Kale kati abakulaba. Bubaka kibo yinzo baba tuve wano. Olabiko okoye kamera. Baba ya temba gambe ya. Babu bandaba. Abakulaba ku TV. Ndi ku TV. Kalada kamera evera gati. Munzi senzo lwalera. Toyagala kuba ku TV. Katonda, tuzoda manyi nti babo bandaba. Hey. Kati TV eno eri online ya ku internet si TV zineza mwezo olaba. Ya ku internet ngo ina smartphone. Okitege. CN TV, CNBS ndi bagenda kula bakweyo TV. Ya. Eno TV bajita da final channel wali ojulideko. Da final channel era bwango lina esimu nge. Okitegeera? TV ya internet. Webera ku simu bweti. Woboyi ne simu smartphone wali ojulideko smartphone. Wobera ne smartphone. Then ikati kusobola ojinonya no gamba ti da final channel. Kati yeno TV. Yeno da final channel. Wobato ina internet te bakulaba. Wobo funye internet nga bakulaba. Wakakole da chika meka. Kali mama jantu sivulaba. Obaka ba Christmas. Tena tuuka. Hati tena tuuka na evi nubilabo vya Christmas. Mbaga lizo mwako mulunji. Guwabele guasanyu watenga guamilembe. Kati ingatu maliza. Ogambio Christmas ya gala kulia mvachi. Mkoko. Yakala kulia nkoko. Nkoko nga ya bei. Kati vile tukenda kuwa nkoko. Tukenda kuwe mitwale ebiri. Neyanza nyoseo neyanza ege. Kwa atira po. Kale kati ebintu byo birabe olabire dalanti byo kuwadde. It is the final channel. Be in the know. Happy Faces Give a Smile project. Ngai twabagambye tugenda kuwa abantu kikumi nga tubawe ebintu ebyenjawulo okola Christmas yabwe. Nono mchala na yama zofu na ebintu bye. So gowe nalaba ngolye yo ku final channel osobola okusala ono gamba zanero. Nange tadeketa fali weriti katuongere okutambuza abantu.
Afro olwalero tukomye wano bagamya wano aita wa Kawempe Mbogo. Olwalero tukomye wano Kawempe Mbogo. Zanela alongside DJ Trace ku camera, we out.